Yes, I end up with it.
Alecha yes, Digo Digo Sire, Olivani yes, Sena Bana Bange, Swaikin is Opusin Samuele, Sene Numba Yange, Swaikin is Opusin Sayes, Basaide Bange, Bona Basin Sayes, Bodo Disa Wide, Yena Asin Sayes, Omami Luanga, Yena Ayenda Yes. Kama hafe hiba zibwe kubalo kuliba nange na watali mbala msiza nyomuli nya elia Yesu amanya gange Yesu za nikaketo Imelda elanga mampita mami Imelda ni mchala wawa na abana na abazukulu ni wakamuana benambi lina mkama obeti sache mkama apade zade na abazukulu na abapa Era obwesaakye Mukama n'ampa obuweereza mu kkanisa muno nga ndi omu ku bakadde b'ekkanisa ate era nga ndi oboolyawo omwe w'amagezi. Akati tusize okusharinga nammwe ekigambo Mukama kyampadde naye nga tetunnaba kukisharinga nga tusabeko wamu. Katonda w'ekisa, Katonda w'amaanyi, Katonda w'obuyinza, Mukama tuzze maaso go, Omwoyo Omutukuvu ogukoowoola. Jangu Mukama oyogere n'abantu bo. Ojewo eddoboozi lyange otekewo eddoboozi lyo. Mukama nze sina kye nsobola okuggyako ggwe. Nze Mukama leka nzikakkane, Mukama gwe weegulumize. Oteeke abantu bo ekigambo kyo mu matu gaabwe era obakyuse Mukama. Byonna byonna mbikusabye nga mpita mu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mbaniriza nnyo mwenna. Nzize n'omutwe leero ogwa Mukama gwampadde omutwe ogw'eddoboozi. Mu nsi muno gwali eyandaba n'ampuliriza tulina amaloboozi mangi ge tuwulira. Nkakasa naawe olina amaloboozi mangi g'owulira. Naye enkya ya leero nzize nkubuulire enjawulo eri wakati w'amaloboozi amangi. Amaloboozi ago oyinza okuba ng'ofuna amaloboozi agaba abali mu ndongo, oyinza okufuna amaloboozi g'abali mu mpiira, oyinza okufuna amaloboozi agali awakaawo nga waliwo emboozi za munyumya. Gonna ago gaba maloboozi. Naye mu gonna waliwo ate eddoboozi ate eriyitibwa erya Katonda. Eddoboozi lya Mukama lya njawulo nnyo ku maloboozi era nga lye twagala twawule eddoboozi lya Katonda n'amaloboozi tubyawule. Kubanga Katonda taba na maloboozi wabula Katonda aba na ddoboozi lye libalimu lyokka era tewali mulala alifaanana. Waliwo amaloboozi agajja nga ga lugambo, waliwo amaloboozi agajja nga ga kuyomba, waliwo amaloboozi agajja nga ga kwewola, waliwo amaloboozi agajja nga ga kukiina, waliwo amaloboozi agajja mu maaso go nga gakola ebintu bingi. Naye ago gonna geerabire tugende ku ddoboozi lya Mukama. Eddoboozi liririmu era oliwagana nawulidde eddoboozi abawulidde lya Katonda. Kizibu omuntu okugana nawulidde eddoboozi nga yawulidde maloboozi g'abantu. Amaloboozi g'abantu ga njawulo. Bwe tugenda mu byawandiikibwa tugenze mu Zabbuli. Zabbuli 29 okuva ku lunyiriri olw'okusatu ligamba litya nti eddoboozi lya Mukama liri ku mazzi, Katonda ow'ekitiibwa abatuka ye Mukama ku mazzi amangi. Eddoboozi lya Mukama liri ku mazzi, Katonda ow'ekitiibwa abatuka ye Mukama ku mazzi amangi. Eddoboozi lya Katonda teririna we litabeera kubanga okumanya lya kitiibwa ne bw'obeera mu lyato n'ababeera ku maato abatulaba abali mu kuvuba.
eddoboozi lya Mukama bagambye liri ku mazzi liri buli wamu nno eddoboozi liri buli wantu eddoboozi lya Mukama bw'oliwuliranga wuliriza olabe Mukama kyakugamba tokoma ku kuliwuliriza n'olireka awo buli lw'onoowuliriza eddoboozi lya Mukama n'olireka awo ojja kufiirwa ebintu bingi ate era ojja kwefiiriza ate oluusi lijja kujja omulundi gumu kubanga Bayibuli enawo egambira nti Mukama ayogera omulundi gumu weewaawo emirundi ebiri kakati bw'aba takomyewo omulundi gwakusatu kitegeeza takuwadde chansi kubanga gwasooka tewawuliriza n'akusonyiwa n'aweereza eddoboozi eddala n'otaliwuliriza kati awo okuddamu kuwuliriza okuleeta eddoboozi eddala ng'alina kyakugamba awo oyinza okutwalawo ebisiibo ebiwera so kye mbadde ngezaako kunnyonnyola nti tuwulirizenga eddoboozi lya Katonda oyinza okuba ng'olina ebintu byoyagala okukola naye nga byoyagala okukola biri gwenga byoyagala naye nga tonnaba kumanya ddoboozi lya Mukama ligamba kibuuza Katonda akubuulire eddoboozi lye lijja kujja akubuulire nti kino kyoyagala okukola si kirungi kireke naye olwokuba gwe okyetaaga nnyo ojja kwesanga ng'okikoze ate nga tokifunyemu bulungi kubanga nze nange ayogera naawe emirundi mingi nnyo eddoboozi lya Mukama oluusi ntera newoddiwulira oluusi ne lijja ne siritegeera naye ne mugamba Mukama yongera ombuulire jangu oŋŋondezeemu eddoboozi liyinza okujja n'ototegeera kubanga ebintu bya Mukama oluusi bijjira mu ngero naye bw'oba tolitegedde ddamu osabe mugamba Mukama nsaba onsaasire nsaba okomyewo eddoboozi lyo nsaba oŋŋondezeemu kubanga waliwo ebintu bingi nnyo bye tuyitamu waliwo omuntu kateze waliwo omuntu gwe nalabako nga ayagala genda bweru emirundi negiwera nga ssente bazirya abazirya naye nga tabuuza Katonda naye omulundi omulala ne wabaawo omuntu eyaloota n'amugamba nti yaba amuloose ng'akomyewo wano kati eddoboozi liba lizze eddoboozi eryo lyayita muntu mulala n'amugamba nti nakuloose nga bakwaniriza okuva ku airport ate ng'otuuse wano Aksarai nga kitegeeza eddoboozi Katonda yaliyisa mwoyo nti togenda gy'olaga naye olw'okuba nti nno waaliwo era obutawuliriza ddoboozi kati n'amala n'ayagala ateekeyo ssente endala era olulala ate eddoboozi ne liddira mu kirooto ng'olwo Katonda ayogera ng'amugamba nti ssente zagenda okuwaayo yali aziwa obusitaani obusajja obwekutte obuli awo obusajja obwo obubumbe eryo nalyo lyali ddoboozi lya Mukama ekintu kyo ddoboozi lya Katonda lijjira mu bintu bingi oyinza okuloota ddoboozi lya Katonda liba lizze ayinza okwogerera muntu omulala naye n'ogaana gwe n'olowooza nti nno naye ani aŋŋamba naye ng'ate Mukama mwayisize eddoboozi lye ate oyinza okufuna vision naye n'ogamba nkyabulamu abamu bamanyiroga nti nedda nzika ninda omwoyo omutukuvu ajja kuwogera nange Katonda ayinza obutaleeta ddoboozi butereevu gy'oli naye n'aliyisa muntu omulala ng'ayeetaaga otegere kyakugamba n'atakubuulira nga takuwadde kyansi ne kyansi n'agikuwa ng'ayita muntu omulala natuwulire eddoboozi lya Katonda si nsonga ani azze okulikugamba naye wuliriza nawe bw'olaba nga tolitegedde ddamu osabe Katonda agenda kuddamu alikuwe Mukama waffe yeebazibwe tugenda ku lunyiriri olw'okuna ne lugamba nti eddoboozi lya Mukama ly'amaanyi eddoboozi lya Mukama lijjudde ekitiibwa kati ekitiibwa kyerijjudde ffe tetulikiwa bw'ayogera nga tugamba nti kasita ayogedde katulinde kyekiri kyegaa nti omwoyo omutukuvu bawooza nti kaninde omwoyo omutukuvu kitegeeza towadde eddoboozi lya Mukama kitiibwa gw'olowooza nti omwoyo omutukuvu anajja ate atakubuulire ng'ate Mukama amaze okwogera Mukama bw'amaze okwogera ayinza n'okuba nga akubuulire emirundi giwera ebiri naye nga ogaanye okuwuliriza ate gwe n'ogamba nti kaninde omwoyo wa Mukama kati ate omwoyo wa Mukama ali mu busatu Patri mwana n'omwoyo omutukuvu kakati gwe wononyoma eddoboozi Katonda lyasindise ate omwoyo omutukuvu olwaki oba omujulira kitegeeza toli wadde kitiibwa Bayibuli tugambye wano nti eddoboozi lya Mukama lya kitiibwa so tuliwo ekitiibwa ekyo kyonna ky'aba ayogedde si ensonga ne bwe kiba kikunyigiriza nze nange kenyini nayagalako okuva wanettake emirundi ogutali gumu egitali ebiri naye olw'okuba nti eddoboozi lya Mukama lyajja emirundi egisukka saasooka kukitegeererawo nange namaliriza nga nange ndi omu ku babbiddwa omulundi ate era ogutali gumu naye ng'ate Mukama yakyogeranga n'ayogera nga ne bamubuuza oluusi taddamu naye ate we mba simubuuliza ate ngenda okulaba ng'akoze ki nga nzizeemu ate nga nziriramu ku bantu abalala naye natuuka ekiseera ne ntegeera eddoboozi lye nga nayogenda okulitegeera olitegeera nti ddala Mukama yayogera
nga bamaze ate okulya ssente zange emirundi egiwera. So bw'oba nga towuliriza ddoboozi lya Katonda omaliriza ng'ofiiriddwa. Mukama tuliwo ekitiibwa tusobole okulaba nga tukwatagana naye ajja kubeera ng'atuwulira. Bw'oba omwewadde ajja kubuulira eddoboozi ajja kuba ng'oliwuliriza era ng'olyetegereza era w'otategedde mugambe Mukama kino sikitegedde ngondezaamu. Mukama waffe wa kisa era ekisa kye kikuyamba n'oddamu n'okola ki n'otegeera. Eddoboozi lya Mukama tuli ku lwokutaano. Eddoboozi lya Mukama limenya emivule. Weewaawo Mukama amenyaamenya emivule gya Lebanoni era agizinyisa ng'ennyana, Lebanoni ne Siriyoni ng'ennyana y'embogo. Eddoboozi lya Mukama bagambye wano nti eddoboozi lya Mukama limenyaamenya emivule. Kati gwe ne bw'obeera ng'omuntu yabeera yakulema atya, ne bw'aba yabeera ki, ne bw'aba yabaaki, naye ng'eddoboozi lya Mukama lyazze teritasobola kusigala waggulu. Batenda emivule mbu gy'amaanyi, batenda simanya mawogani, simanya batenda emiti gyonna egyo batenda egy'amaanyi, weewaawo omuvule oba oliawo gusinga, waliwo n'omuti omulala ogusinga omuvule ndowooza, naye eddoboozi lya Katonda ne bwelisanga ggwe ne bw'oba oli mugumu otya ng'omuvule gwe bawaana, ne bw'oba wakakanyala otya, ne bw'oba wagulukira otya, naye eddoboozi lya Mukama likumenyaamenya ne likussa wansi. Bw'obanga oliwuliriza, naye bw'oba oliwuliriza ate lisobola obutakumenya lwa nsonga nti oba ogonze era ng'okakkanye Mukama ate nabanga eddoboozi terikuyisizza bubi. Naye eddoboozi lye bw'ogaana oddiwulira, ggwe ne weefuula omuvule, ne weefuula omuntu atagambwa, munnange ojja kumaliriza nga weegomba eddoboozi lyo likomewo ng'ate terikyasobola kudda, wabula ng'oli mu kumenyebwamenyebwa, oli mu kusalibwasalibwa, buli kimu ng'olaba kigenda, nga weegomba okuddamu okuwuliriza, naye ng'ate Mukama takomyewo, talikomezaawo eddoboozi aba yalikuleetera n'otawulira ogwasooka. Mukama wa kisaabo, oba towulidde ogusooka, akomyawo eddoboozi omulundi omulala era Mukama n'akulindirira alabe oba ng'onoosobola okuwuliriza. Naye bw'ogaana okuwuliriza, mukwano gwange, tulina nnyo embeera ez'okulowooza nti katulinde Mukama ayogere naffe. Bw'ogaana okuwuliriza n'olinda ayogere naawe, oluusi ebikutuukako toyinza kubitegeera. Embeera ebeera bw'etyo lwakuba nti tugaanye okuba nga tuwuliriza. Mukama yebazibwe. Ne tugenda mu lunyiriri olw'omusanvu, ndugamba nti eddoboozi lya Mukama lyawula ennimi ez'omuliro. Amiina. Eddoboozi ly'Omukama lyawula ennimi ez'omuliro. Kaakati gwe naawe ali eyandaba awuliriza, eddoboozi lya Mukama lyawula ennimi ne lyawula ez'omuliro n'ezitali za muliro. Kati gwe bw'obeera ng'oli eyo nga eddoboozi lya Mukama toliwuliriza, tojja kumanya nnimi za muliro ate tojja kumanya na zitali za muliro. Kati era ebiseera ebisinga obungi obeerayo ng'oyagala okwogera ennimi naye ng'ate tosobola kubanga tosobodde kwewaayo, kubanga bw'oba weewaddeyo ezo ennimi ez'omuliro ojja kubanga ozitegeera n'ozaawula. Eddoboozi lya Mukama lizaawula lwa nsonga nti byo limanyi ennimi ez'omuliro. Kati bwe linakkamu ggwe naawe n'otegeera n'oliwuliriza era ennimi ez'omuliro zijja kuba nga zisobola okwawuka, naawe wennyini ojja kuba ng'otegeera enjawulo. Mukama yebazibwe. Olunyiriri lw'omunaana lugambye nti eddoboozi lya Mukama likankanya eddungu. Mukama akankanya eddungu lya Kadesi. Eddoboozi lya Mukama luno lwa mwenda. Eddoboozi lya Mukama lizaaza empewo. Amiina. Lizaaza empewo. Empewo. Eddoboozi lya Mukama lizaaza empewo. Kaakati nno empeewo eyo simanyi oba ebadde yo ebeera nga te yo ndowooza Mukama amala kwogera n'esobola okuba ng'ezaala, kubanga empeewo kirabika ndowooza eyinza okuba, kubanga simanyi nnyo byafaayo bya mpeewo. Abamanyi byafaayo by'empeewo muyinza okuwandika ku mukutu ogwaffe ogwa Big God ne mutubuuliramu empeewo lwaki ezaalira ku ddoboozi lya Mukama. Naye ng'ale ndowooza nti ffenna ffenna lwakuba baateekawo mpeewo, ndowooza ffenna tuzaalira ku ddoboozi lya Katonda, kubanga bw'aba nga tayogedde era tosobola kuzaala. Nsuubira nti buli muntu yenna azaalira na ffenna abazadde tuyinza okuba nga buli kye tukola si kuzaala mwana kwokka, obuweereza bwennyini nabwo buzaalibwa buzaalibwa. Embeera yonna ebaawo Mukama agireetanga empya, agireetanga gy'ozaala, kubanga bagamba ne mu Bayibuli nti oyinza okuba olubuto olw'obuweereza naye nga si wa mwana. So oyinza okuzaala obuweereza naye nga si mwana. Eddoboozi lya Mukama bwe lijja
bwerijja mu bulamu bwo osobola okuzaala ekyo ky'obadde tosuubira kuzaala. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kati nga singa mmaliriza nsaba abagenda okulokoka yewaddeyo okulokoka asobole okuba nti akwata mu kifuba aga nti nze gundi newaddeyo okulokoka era njatula n'akamwa kange nga siwaliriziddwa era nsaba ojje Yesu gwe Mukama era ojje ebyamanya gange mu kitabo ky'abafu ogateeke mu kitabo eky'abalamu era bw'oli oyita abalonde bo Mukama mbeera omu ku abo tusinkane mu linnya erya Yesu. Nja kukuweerezanga, nja kukugobereranga nga sikakiddwa era nyatudde nti ndi mulokole ndokose okuva n'olwaleero mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Kati gwe mukwano gwange alokose nkwagaliza obulokozi obulungi, obulokozi si kulya, obulokozi si kunywa, obulokozi kwagala na kunoonya Mukama kusinza Katonda. So obulokozi kwagalana, oba omaze okulokoka kwagaliza obuweereza obulungi oyingire mu kanisa yonna gy'onoogenda osobole okusanga omusumba yenna anaaba yajja kukolera akubulire n'abalokole kye bakola. Mukama afumpeera omukisa gw'alokose. Mwenna mwenna abantu abatulaba nammwe abatuwulize n'abasubscribinga n'abasharinga bambi mukola ky'amaanyi nnyo era Mukama ayongere obba omukisa. Bambi tubeera wano ku Big God okubaweereza era ntumirako ne ku mwami ali mu byuma omwami omusawo waffe Arnold bambi mutumira nnyo yebale okuweereza mu linnya lya Katonda n'abaweereza bannange mwenna abasumba bange n'abakadde bannange mwenna abali mu kanisa ya Big God Church mbatumidde nnyo n'omusumba wange omusumba Joseph Mutazibwa naye mutumidde nnyo ali ebya Juba bambi mwenna mbaagala nnyo. Mukama abampeera omukisa abaana bange n'abazukulu mwenna mbatumidde Mukama abanjagalire mwebale nnyo era mweraba. Thank you.